إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول ربنا عز وجل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فلوا بابو زبيبوزو بينو bimadenjagala tusooke twanukule insha Allah azza wa jal then tunawati chaina ebiseera tugende ku nsonga ya ebizibu ebisatu nga twali ku kizibu ekisooka twakitanya wabula waliwo ensonga enkulu ennyo kimadenjagala tujogere katono nnyo wabula nga nkulu nnyo ala wahuwa nti abasiraamu bwe tubeera tulina enniya ennungi eya okubeera abasiraamu nga twagala okubeera abasiraamu nga tuwulira mu bifo byaffe tulina obwetaavu bw'okubeera abasiraamu nga kituyamba okubeera abasiraamu nga kye kirungi kyokka okubeera abasiraamu nga ekyatuleetesa mu nsi kubeera abasiraamu kweyisa kisiraamu tuteekwa buteekwa okumanya nti tuteekwa kubeera abasiraamu ibitegerekese bulungi tuteekwa buteekwa okumanya nti tuteekwa kubeera abasiraamu muntu yandige nti biki ebyo byoyogera ogaye tubeera twagala kubeera abasiraamu tuyina enniya ennungi tuteekwa buteekwa kubeera abasiraamu tumanye ekyatuleetesa mu nsi kubeera abasiraamu atogaye tuteekwa kubeera abasiraamu ekyentegeeza nti tuteekwa kubeera abasiraamu bennyini so si basiraamu ab'okuyitwa obuyitwa amannya nti oyo ye ttiifu oyo ye kaamaadi nedda tuteekwa kubeera abasiraamu abasiraamu bennyini tusobole okubeera abasiraamu tuleme kubeera abasiraamu abantu bemanyi nti basiraamu wabula tusobole okubeera abasiraamu Allah azza wa jalla bakakasa nti basiraamu obusiraamu ddiini ya ntondo ngazi samaha bagiyita al-hanafiyatu samaha esonyiwa etunula mu nsonga z'omuntu naye ya ntondo waliwo ebintu nga bw'okyogera kibukujjako obusiraamu nobeera nga tobuli ebintu nga bw'okikola kibukujjako obusiraamu nobeera nga tobuli kati ebintu ebyokubimanya ebintu ebyokubyewala n'otabikola kiba kyetaagisa kusoma busiraamu kati bwe tuba twewaddeyo okubeerera ddala abasiraamu bennyini Allah azza wa jalla bamanyi babala buli lwe tufuna ekizibu eky'amaanyi ekitutiisa Allah azza wa jalla akitumalira ffe tetukozesezza ku effort kankidemu ekizibu eky'amaanyi ekitutiisa which threatens the coexistence of our Islam of our being Muslims ng'ekizibu ekyo okujja kwekizze tutidde nti kyanditujjawo n'obusiraamu
kyanditujjawo n'obusiraamu makulu ne tuggwaawo. Kati wano ffe tuli lusozi. Tuli lusozi. Ne olowooza olusozi luyinza okuvaawo? Tekisoboka. Ne woobula emyaka 4 ku kyalo ewammwe nga waliwo akasozi. Bw'okomawo omugwana ogumu okasangawo. Era buli abaakulagirira ng'oli eyo gye wabulira ku kyalo ewammwe akubuulira akasozi ako nti nga wakavvuunuka bw'oti akasozi, nga wakavvuunuka bw'oti akasozi, ennyumba esooka ku ddyo nga bw'atyo ne bwe wayita emyaka 8 n'osisinkana omuntu ava ku kyalo kye, ova ku kyalo kyewawe, kyalo ki? Kyalo gundi. Haji gundi omanyi? Haji gundi mumanyi? Haji gundi mumanyi? Ono nga wakavvuunuka akasozi. Mbuga nti emyaka 8 akasozi kakyaliwo ye. Kati naffe wano tuli lusozi tetuvaawo. Naye buli lwe wajjawo embeera nga nteekateeka y'abakaafiiri nga baagala okuggyawo olusozi olwo, engeri gye tuli lusozi tetusobola kutambula. Gwe wali obaddeko mu kkubo ne muyisinganya ne Lwenzooli ng'egenda kukyala gindi? Nedda. Nolwekyo tetusobola kuvaawo. Kati buli lwe bajja abakaafiiri buli lwe babeera bakola enteekateeka ezo nga ziri against olusozi, ziba z'amaanyi, ziba nnene nnyo. Kati olw'okuba nti Allahu a'la wa ajalla wa akbar, Allah azza wa jalla yennyini yakwata enteekateeka ezo, ffe ng'abaana Adamu abanafu ze tuba tulaba nga zithreateninze okubeerawo kw'olusozi luno makulu lutiisiddwa kati lwandiba nga lugenda kuvaawo. Allah azza wa jalla yennyini yakwata ekitiisa ekyo n'akituggirawo. Ngenda kubalekera ebyokulabirako bisatu. Ekyokulabirako ekisooka ekyokulabirako gya Gazwatu Hamra al-Asadi nagyogerako mirundi 2 kakati egiyize, nti basahaba bwe baatuuka mu lutalo nabbi yabagabanyamu emirundi 2. Ekitundu ekisooka kyali kyakukola attack. Ekitundu ekyokubiri kyali kyakudifendinga migongo gyabwe. Ekitundu ekyali ekyokudifendinga emigongo gyabwe kyalimu abajaasi 20. Abajaasi abo nabbi yali abatadde nga bapositionings against waliwo omulwanyi bali mu bita Khalid ibn al-Walid. Mu kiseera ekyo yali mukafiiri. Abakafiiri baali bapanze nga bagenda kukola attacking force, then franking eyite ku kkono oba ku ddyo eve emabega w'abasiraamu. Kati nabbi kyava positioning abajaasi 2 nga batunuulidde omwaganya franking y'abakafiiri mwe yali egenda okuyita. N'abapositioning nga n'abagamba nti ffe tugenze okwatakinga. Wabula kamubeerenga mulaba, bwe muba mulaba nga tuba tutte zonna makulu tubagobye badduka basuula buli kimu, temutuyamba, temujja. Ate bwe mubeera mulaba nga batukuba, batukomyawo abantu baffe bafa era temujja, mubeereewo. Ebigambo ebyo byali bitegereka oba byali tebitegerekeka? Byali bitegereka bulungi. Amakulu both situations tuwanguddwa temujja, mubeeraawo. Buli bwali bubaka. Nabbi nakka mu field, olutalo ne lutandika olwasooka mu baraza, omu n'avaayo. N'omulala n'avaayo, omusajja mumu ajje. Sahabi n'avaayo. Basahaba basooka ne basirika nga teri asimbula. Umaru n'obukambwe bwe, Abubakari ne imani ye, Ali n'obumalirivu bwe n'amaanyi nga teri asimbula kugenda. Kyali kyetaagisa kulonda. Naye omusajja gwe bayita Zubayr ibn al-Awwam n'asimbula n'avaayo. Basi bw'abeera kitaawo omusimbula omanya tulira bagana ku akhera. Allah azza wa jalla bw'anaabanga akkiriza. Bwe baamala okuvaayo bwe batyo nga buli mukafiiri yajja mu field bamutta. Buli ajja mu field bamutta mu kawanja nga kafuuse kawanja kaddamu. Then olutalo lwatabuka, bana abasiraamu ne batandika kugoba abakafiiri nga batema. Abakazi abaali bakuba amataali wali n'okuzina n'okuyimba ennyimba ezizzaamu abasajja baabwe bakafiiri amaanyi nga babagamba nti kemunaatutiiririra
abasiraamu ne batuwangula batututte amakulu batututte ko fe tugenze abasiraamu bagenda kututwala abasajja abakafiri ne bagati kisoboka busobozi ne balwana bwezingirire abasiraamu mu kaseera katono nnyo bali bamaze okuwangula olutalo bakafiri nga bali mu kudduka wabula buliwe wabeerawo okudduka kwa bakafiri noti ne sali kitegeeza kuwangulwa mutekwa kubeera very careful bakamanda mu field kati abakafiri we badduka endulu nebeera y'amaanyi kerere nebeera y'amaanyi kati bana abajasa 20 na bebe yaleka bano nabagamba tuwangudwa temujja bagenda okutunulayo nga bakafiri misede gye batwala abasiraamu bali mu kutemona gudona wanise ono bakafiri bano ne bagamba bannaabwe nti abaye tuwangudde mulabo olutalo Allah tumalidde tugende tukunganya kuminyakeminyako miyitirivu nga jigwo kamara ensolo ziri awo mu kutangatanga butanzi baziresa awo abakyala badduka abasajja badduse abafudde omusayi guli awo muyitirivu abakafiri kati baswahaba bane baga nti nedda nabbi yatugambye tetuva wano tuwangudde oba tuwangudwa tetuva wano basaba ne baga nti nedda nabbi kye yabadde ategeeza kwe kubeera awo kasita baganda batandika mbu nabbi kye yabadde ategeeza kwisha ne basimbula ama kitufu nabbi kye yabadde ategeeza kyekyo nti tetuvaawo nga tubadde tuwangudwa ne kati tuwangudde tugende ne bakka wansi ogenda okwenga kubali mbona bo bakunganye eminyago kadi buna liwali kasayala banga basigadde ondoza bana basigalawo bana sijukira bulungi najja n'embalasi kuba embalasi 20 nga kuliko abalwanyi n'ebisoma 20 ku basirikale bana tezina kizibana bamu era zabasabala busabazi ne babatta kakati kadi buna liwali nayita wano wenyini baswahaba be bagana okuvaawo bavudde we yayita nakawansi mu kisaawe kwisha kati abasiraamu ne babeera wakati abasiraamu bana bali bagoba bakafiri Khalid ibn al-Walid n'amagye 20 gabavudde mabega abasiraamu bagoba bali kati Khalid agoba bana abasiraamu bali abakafiri abali bagenze maaso ne bagamba abange Khalid wuliyaze embalasi zaffe ne bakyuka abasiraamu ne babeera wakati itadira kyali ki 70 people abantu 7 awo tebavaawo baswahaba 7 tebavaawo entisa yali y'amaanyi mukavuyo akaddirira abakafiri bawesse bakomawo amawulire gazze nti bana abava emabega bakafiri ate bali bavuddeyo nabbi be yagambye okubeera ng'ebyo kyabyogera nga tebikyayamba kati bano abali wakati manya nti kati bali besieged bali sandwiched abakafiri bakomawo obusaale bujja amafumu gajja ebiso bijja abasiraamu batandise okufa nabana bava emabega babasaawo kamala bali ku mbalasi babasaba zibasambo kamala ngaseera akamawulire ne gajja nti nabbi yattiddwa mu kavuyo kali k'amaanyi nedda sokoleko ganti nabbi yattiddwa ne baswahaba ne batandika okutta bannaabwe kuba baali bamaze kati okwambalagana nga buli muntu takyategeera munne akavuyo nga k'amaanyi enfuufu kerere kyekyadirira nabbi yattiddwa abasajja ne bagenda ne balumba bana basiraamu buli musiraamu eyawonawo yakwata lirye Uthman ibn Affan ne iman n'obuko embuga ewa Nabi sallallahu alaihi wasallam yadduka Umar ibn al-Khattab yadduka Nabi nasigala kondo za basahaba nga basatu Sa'd ibn Abi Waqqas n'abalala ne balwana nga bakafiri basiba mutuuseeka omufusitwatu we yali atudde we yali ngasi bagita command post nga wasinzira okudumira mukolebwe kati tukolebwe tuti ne batuuka waawo ne bamukasukira n'ekiso oba ekikyandiyise nga kifumu oba kiwabi oba kiki ne kimbongola erinnyo lino n'omuwa ne kigwasa era ku olwo yafumita omusajja omukafiri yamufumita katono bwe kati yomuyita Ibn Kumay oba Kamia omusajja munagisi wa la'natullahi alayhi Ibulisi neerekana nti nabbi Muhammad yattiddwa Kera kali kazibu Allah azza jalla yabogerera ebigambo bingi mu Qur'an n'abalangira nti baagala dunia mubo mulimu abagala dunia era kye kyabajje
kye kyabaviiriddeko okuwakanya nabbi kye yabagambye ebyaddiridde byebyo nolwekyo temubuuzabuuza mbu juzi twabakuba ejeni ate kivudde ku ki Allah yabaga temubuuza huwa min indi anfusikum mwe mwafuuse ensonga okuwangulwa kwammwe n'okubwa kwa nabbi yabadde mmwe n'okutta bannammwe bwe mwasse naye mbasonyiye era efitina ng'emaze okugwawo nga nabbi yafadda Umaru yafadda Abakari yafadda Uthman ibn Affan yali afuga abasajja abaaliwo mu kiseera ekyo batabani b'abaswahaba ne batabiina abalala bamulangira nti wadduka ne mu lutalo nabaga nti bannange wadde nga muga nadduka mu lutalo kituufu naye fena kumpi twadduka ekirala Allah yatusonyiwa mwe temusoma Qur'ani kamogo lwaki mbaga ebigambo ebyo ensonga yino nti nabbi yabeerawo oluvannyuma bakafiri baavaawo ne batandika okuwanyisiganya ebigambo ng'olutalo lusirise nga basiraamu nga tebakyalina maanyi bakafiri batandika okuwanyisiganya oyo Abu Sufyani oyo Ibn Harb eyali omubi okuva ku ntandikwa paka ku kuwangula Makka n'asinzira we yasinzira n'atandika okuvuma eno nabbi kati n'abuuza nti Muhammad akyali mulamu mu mmwe n'abuuza nti Abubakar akyali mulamu mu mmwe n'abuuza nti Umaru akyali mulamu mu mmwe n'abewaanira nako n'abaga nti mwe mulina ki ffe tulina Hubal ffe tulina essanamu lye bayita Hubal lye tusinza mwe mulina ki agamba abasiraamu abalina Allah be yewaanirako aga amagezi gabeera malamu nabbi yawangaalirawo n'asaalira abasahaba abo 7 yasooka kusaalira Hamza ibn Abdul Muttalib taata w'omuto omusajja oyo yayimirirawo ku busiraamu basiraamu obusalira bufiiririra abalala bonna abaaleetebwanga okusaalirwa ng'abasaalirira wano nga n'ono akyaliwo abantu baali bangi abaafa ku olwo nga baziika abantu abasoba mu omu mu kinnya ekimu kabuli emu nga babuuza ani abasinga okumanya ani abadde asinga munne ku kumanya Qur'ani gwe mba musoosaayo baliwo ababadde ab'omukwano nga baagalana mu baziike wamu ebintu byonna birina effect birina impact birina ensonga lwaki bibeerawo oluvannyuma ng'abalwadde bakazoli tebayitirivu obulwadde obw'ekiso omuntu kyagaludde n'akutema n'amaanyi ge ng'agenderedde mu kufa naye n'otafa n'atema mu miiso oba n'atema awatali awo abadde ayagala wakutte ekiwundu tekibeera kyakuzanya Nabbi sallallahu alaihi wasallam abasirikale abalwanyi mujjukire nti ebintu byatandikirawo ggulo limu ng'asimbula okugenda okulwana kuba kafiri be batambula distance esinga okuba ennene okuva e Makka okujja okusemberera Madiina yali agenda n'abasiraamu 1,000 abasajja abannanfuusi 300 ne bakutukako Yona fetulwa bansonga lwaki tugenda okulwana tulwa bansonga kiki kiri mu kulwana tulwanira ki tufiira ki in fact tumanyina kulwana tunalwana tutya abakafiri bajje 13 na binasigaza 7 nagamba tugende n'olwo kati olusanvu kufuddeko 7 kuliko majeruhi bakazolities bali 10 Nabbi asimbudde okuvaawo Uhudi siwala ne Madiina era obeere kuba Uhudi omulengero olusozi olulengero otaluwe lwali ate ng'okuva kuba okutuuka e Madiina vere kumpi nnyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam azeye Madiina amawulire gazze nti abakafiri bakomyewo abakafiri baga nti banna kino kigenda kubeera kamogo kanene obutakozesa mukisa guno okumalawo abasiraamu twabasse abalala balina ebisago olutalo twaluwangudde kati
tugende tukozesa omukisa guno ngawe bakyali mu mbeera eno abantu bonna baweddemu amaanyi morale eri wansi then tugende tubamalirewo ddala lumu ekyo tukimale Muhammad yakomaawo abasajja abo ne bakomawo abasajja abo bakomawo basiramu bannange obwedda kino kye nnoonyaamu nti baali bazze kujjawo coexistence y'obusiraamu olusozi baali bazze kulujjawo kati kwolwo olw'okuba nti baali bazze kulujjawo Allah azza wa jalla kwe kubeera nga yeekwatiramu mu lutalo olwo lwe bayita Ghazwatu Hamra il Asad lwe lwaddirira oluvannyuma lwe Uhud just within 2 days ndowooza no ennaku nga zisukamu mu 3 lwaki kubanga nabbi yamala waawe ennaku 3 then abasajja abakafiri ko Allah azza wa jalla yabawangula na kigambo gulire nilibatawanyisa ne badduka kiri kye baali bajja nakyo nga kiga nti tugenda kuba malawo kati tebalina na morala abasiraamu tubamalewo Allah azza wa jalla yakikyusa ne babagamba nti obusungu bwe babalinako ku kye mwabakoze bwe bakwatako kati ekyo just kigambo ne batawanyika otalo ne tutabeerawo kati buli lwe wabeerawo enniya efaanana bw'etyo nga yakumalawo busiraamu n'abasiraamu ababulimu mu kitundu fulani eddagala erisookera ddala nga teri ekkulu ne bwe tuba tetufunye eyo ddala erinza okuyamba mu mbeera efaanana bw'etyo be basiraamu bonna okutukuza enniya zaabwe ne baddewa Allah tabaraka wa taala ne balongoosa enniya zaabwe ne bamwenenyeza olwenenyeza Allah azza wa jalla akwata ku nsonga eyo mu ngeri abasiraamu gye babeera batasuubiramu mwetegereze kwolwo Allah azza wa jalla kafa Allahu almu'minina liqital Qur'an bwetyo bwegamba yaba olutalo yalubagirawo ne batalulwana naye nga lwali lumaze okwengera era nga lumaze okukonebwa mu stamp nti lugenda kubeerawo bajja basi bazze asajja ne bajja ne baga nti bajja bali awo mbalese ku kaalo ogunda makulu mbalese jini kwisha wakati olwaliro omuntu okugamba nti bali wakabode baba tebazze era bazze ekyo kimu ekyokubiri Ghazwatu Ahzab abasajja bajja ne batuukira ddala ng'ekyali kibalese beekuŋŋaanyiza baali omutwalo mulamba bannange basiraamu bannange omutwalo munene abaana Adamu omutwalo gumu nga bonna baagala kutta ggwe kigambo kiba kinene ku mwana Adamu ono ayagala okuttibwa gwe baagala okutta abasiraamu bajarrada abasiraamu beerongoosa ewa Katonda waabwe tabaraka wa taala nannyini ggulu nansi Allah azza wa jalla n'asindika mpewo olutalo n'alugjawo ogwokusatu abasiraamu basimbula okuva Makka nga Madina nga nabbi amaze okuloota ng'ayingidde Makka ne bakwata silahul musafir ebitale ebya bulijjo ng'omuntu bw'anakwata AK wano n'atambula bagenda okutuuka Hudaybiya ebintu ne bitabuka abasajja b'e Makka baawulira nti Muhammad yazze buzze kwetooloola Kaaba naye ayina right okwetooloola Kaaba in fact ye yekka yalina ne right kuba ye musiraamu abasajja ne bakwata ebyokulwanyisa ne beetegeka ne beekunga ne beekuŋŋaanya ne baga tugenda kufuna Muhammad ng'atujooga atya ng'ajja atya wano abasajja ne bajja ne beeteekateeka akaseera kaali kazibuwala katya nabbi n'abatumira omuntu n'abaga nti abaayi Usman genda obagambe nti nze sizze kulwana n'ebyokulwanyisa laba just nina silahul musafir sizze kulwana tewali bwetaavu bwakugaa nti tugenda kulwana beetegeke bajje batugweko wano abantu baali batono tebalina byakulwanyisa amawulire gagenda okuvaayo Usman gye yatumiddwa Usman ngatadda amawulire gagenda okujja Usman bamusse
abasajja bali serious bamininga business kulwana basahaba bagamba nabi nti ya Rasulullah tetuva wano okufa n'obutanyagwa Allah saliwa wakati waffe n'abakafiri tulwane nga bwe tuli tulwane nga bwe tuli Allah saliwa wakati waffe n'abasajja abasajja ne batekeniya ne badda okumanya nga kigambo kinene baddamu okuwera buto kuba mujjukire nti omuntu abayingira mu Busiraamu akola ki awera ateekwa okuwerera omukulembeze naye kwolwo embeera yaliwo yali nzibu nga kufa kwokka kwolaba buli maaso ga muntu gotunula mwolaba mu kufa buli kigambo omuntu kyafulumya kitegeeza kufa Allah gwe bwana bakusasidde n'oluwona luno ogamba nga mutabani wange boti nebo ebyo bigambo bina byakufa bufu Allah wana bakiriza gwe noddayo nobeera mulamu mama gundi mugambe ebyo bina byakufa Allah abakiriza nga alina kyangeredde kakasa temundeka wano muzizayo ne munziika bwe baziika kitange kufa buli sentiment efuluma kufa buli lise lifulu eri kufa omuntu omuyite owaayi n'akyuka bw'ati mpola n'akutunulira ng'eriiso limyuse aba ategeeza kufa nti nze ndowooza ku kufa opitira ki naye basahaba bagamba nti ekijja kijje tufeera abasajja bo Allah azza wa jalla asaliwo ne beetekateeka ne baddamu ne bawera buto Allah agati yadullahi fawqa aidihim yasanyusibwa ekikolwa kye baakola ekyo bumalirivu bwe baalaga mu kiseera ekyo n'okwewaayo kwe beewaayo Allah azza wa jalla n'agamba nti olutalo ndubajjeeko terukyabadde kuba yasalawo yalina okusalawo okusembayo buli kimu olutalo n'alugjawo ebigambo byange byasose n'ebisembyeyo biri ku kigambo nti buli lwe wabeerawo obuzibu nga bw'amaanyi nga ngambye nti butiisizza okugenda mu maaso kw'okubeerawo kw'Obusiraamu kw'olusozi lw'Obusiraamu kw'abendera y'Obusiraamu Allah azza wa jalla kennyini tukola enteekateeka naye tetuzikozesa amakulu tukola enteekateeka mwe mukwate wano mwe mukole ambushi wano mwe mulinde wano mwe mukole bwe muti naye tetuzikozesa lwaki tupulaninga Allah azza wa jalla na pulaninga atenga pulani ezisemba era zeziyitamu era zezibeera implemented lwaki basiramu bannange fahadha al-imanu al-kamil obukkiriza obwo obujjuvu wa hadha at-taslimu al-azimu lillahi jalla wa ala n'okweweerayo ddala ne tulaga Allah azza wa jalla obunafu bwaffe n'obutalina busobozi bwonna bwe tulina n'obutali butuukirivu bwaffe gyali thiqatan bihi nga tumwesiga Allah azza wa jalla nti yekka ye munnaffe wa tawakkulan alayhi n'okumwesigamira mu buli katono n'akanene huwa sababu halli hadhihi almushkila al'udhma yebeera ensonga Allah jalla wa ala kwasinziira okubasunsuliramu okubasumululira okubajjirawo oguzibu ogwo ogunene ogubeera gubajjidde nga gutiisizza n'okubaawo kwammwe nti muweddewo kiwedde muwedde ku luno n'olwekyo buli tufunanga obuzibu mukakasenga nti Allah jalla wa ala agenda kuzimbira ku bye mubadde muzze mubeera ne kye muli mu kiseera kino olwa obwagazi bwalina gye tuli ffe bwe tubeera nga tubadde bakkiriza atusonyiwa wadde nga ffe tubadde tufuuse ensonga ey'okugwawo kw'oguzibu ogwo bwe tuddayo ne twenenya ne twerongoosa ne tutukuza emitima gyaffe ne tudda gyali la malja'a wala manja minhu illa ilayhi ne tukakasa nti tewali wonna bw'oyinza kuwonera Allah okugyako kudda gyali Allah jalla wa ala he intervenes ayingira mu hali eyo
nagibalongosa. Lwekyo basiramu bannange tubeere ala hadharin nga buli kizibu kiba kitutuuseeko mu bizibu ebinene n'ebitono sife tubadde ensonga nedda wabula kigezo Allah azza wa jalla kyaba tugezeseza nakyo era tubeere beteefuteefu okugoberera okusiima kwe mukyo. Okusiima kyeki bibiri kitulumiza tulina kukkiriza na sitasirimu. Lwaki yagamba mu Qur'ani bwe yali ngayogera ku basajja abo nti wattaba'u ridwana Allah azza wa jalla abantu abo bagoberera okusiima kwa Allah azza wa jalla amakulu kye yayagala. Bagoberera okusiima kwa Allah azza wa jalla amakulu Allah azza wa jalla kye yayagala amakulu kye mwetegereze kiki Allah azza wa jalla kyategeeza wattaba'u ridwana Allah nti ekiseera kyakulana kituse abakafiri bazze tweteketeke kwate mundu kwata kino kwata akaggo kwata buli muntu akwate kyasobola okukwata mu kaseera kano tugenda kulanyisa abakafiri. Ekyo Allah kyabayagala mu kiseera ekyo kibeero mu kiseera ekyo. So kudda mu miranga kudda mu kukankana maloboozi kudda mu kukuba mukyala kamba kumutegeeza munnange nedda si kyekyo sanyu wakati waffe busungu ku bakafiri. Wattaba'u ridwana Allah yagala kati musitukiremu wa idha stunfirtum fanfiru kusitukiramu abayi kulwana byonna nga tusuula eri tugenda kulwana. Wattaba'u ridwana Allah. Nolwekyo basiramu bannange tubeere ala hadharin ebiseera bibeera nga tugenda bakutuuka ebyobuzibu n'obubi twerongoose kisobozese Allah azza wa jalla okutulongooseza mu kiseera ekyebigezo. Twabadde twebuuza lwaki Museveni yajja amagye e Somalia nga yeewaasiira nga bwajja okufiira ku basiraamu abo bannalukalala. I'm white an expert in fighting Muslim fundamentalists. Pato bwe yagamba ye mukugu mu kulwanyisa abasiraamu abali ku busiraamu bwa Qur'ani ne Sunna. Era mukugu ate Abdul teyafanga abuvuddeko kaketo teyabumujjaako kamuga teyabumujjaako omuzikiti obusalafu obutuufu obwa Bilal ibn Rabah bwe yaliko obwa Ibn Mas'ud bwe yaliko ogwenna kasero gwe twasookera mu ddala twagutwala n'amaanyi ne tugobawo bannabbi abakafiri abashiriki abalingawo ne tugubeeramu ne tawhidi. Naye olwaleero kigongo omukafiri ekyamaani waago kamuga yamiri waawo abaafa baawona fitina okulaba ku bintu by'obusiru ng'ebyo. Twalingana abasajja ba Hamza Mwinyi nga nze bwe ngenda embaala okusomesa nsula mu kitanda kye ne bamukuba emigo ne bamuyiwa n'asidi maaso. Shabani mubajje n'amuyiwa asidi maaso yafa eriiso lye erimu ne lifa nga talaba ng'alabisaako limu. Ne bukya ku makya n'atulangira nti tuli basiru okugamba nti twagala kulamuza Qur'ani ne Sunna. Wallahi alladhi la ilaha ghayru nga n'abakafiri bawulira mukomera odi Kampala nanga timuli babi munyingiza bintu byammwe site munyingiza bintu byammwe ebyo kulamuza Qur'ani ne Sunna. Hamza Mwinyi si bintu bye. Basiramu bannange bwacha kumakya nga Hamza Mwinyi azze ne Shabani mbaje yamuyiwasidi maaso azze ne Museveni yatugoba mu muzigiti ne tugenda tusalira ku mbalaza ne tugenda tusalira mu bitaba kakati nga atali ku ludda luli yatugobaganya. Hamza Mwinyi ye yali third deputy national amiri Musara Foundation. Second, third. Hamza Mwinyi nga tukulungutana ffenna nga ayina eriggodde ne litambulira wano mu motoka ye kulwanagana n'abakafiri wonna we tubasanga wonna we batucyokoleza twali naye muzigiti embaali nga batukuba abo bashabani mubajji naye bukya ku makya nga ate kati olina Shabani mubajji kati Allah azza wa jalla weekend ewedde yamututte
agenze na Shabani mubajje na Museveni. Museveni wagamba nti amwana expert in fighting Muslim fundamentalists. Abamutuufu. Shabani mubajje yafudde amazo okumuza fi hauzatihi mukasawoke amini Shaani Hamza Mwenyi yagenze okufa ng'ali mukasawoke. Abdul Karimu yagenda okufa ng'ali mukasawoke. Basira Abdul Karimu yakola office enakaseraawo nga ku market street naye waggulu eri simanyi kakatereke ndakasero waggulu waliwo ekizimbe bapangisaawo ne bakola office nene nnyo. Naye nga bakamulegeya be bagenya ababeera mu office omwo nga mwe bateeseza. Ne Kamuga agenda kufa nga ali mu kahauzatihi. Kaketa agenda kufa ali mu nsawo ye. Omusajja abeera expert. Kati Allah azza wa jalla kyakoze. Tetumanyi teekateeka kizaayina. Wabula twafunye obukakafu kuba kyali kibaddewo era kigenda kuddamu kibeerewo oba kyazzemu ne kibeerawo nga David Nyefunza omusajja bwe baatandika olutalo ne Museveni. Ate ku luno baayawukanye bubi nnyo okusingako bwe baayawukanako emabega oba mukyajjukira. Kuba Nyefunza wa DP. Nyefunza yakola ebikolobero bingi nnyo ku bannayuganda. Yasibira abasajja mu container oba container zaali 3 emukula simanyi mukula. Container mukimanyi gegana aguma gabati agubati kuberako futi ana oba 2. Tekuberako kituli kyonna gubera gubati gugumu nnyo basibiramu ebyamaguzi ebyomuwendo bireme kwononeka. Guberako agajinga ga manyi n'agakufulu. Omusajja yayingizaamu abantu ne bajjulamu 1,400. Abaana Adamu nga balamu nga balajana nga bakaaba naggalawo. N'agusibako ogujji n'amala okusibako ogujji na amakulu ganaganyolo n'anyweza n'alagira wansi bayiwayo amafuta n'akumayo omuliro. Amawati gatandika okujja. Mumanyi kye njogerako basiraamu. Njogera ku muliro. Abantu ne basiriramu mu ndo. Ng'Abanyarwanda bwe bakola, Abahutu bwe bakola Abatuusi e Rwanda nabo bakibakolako. Ate si container emu Tinyefunza gye yasiba. Kati Tinyefunza yamala okufuna obutategerekana ne Museveni n'amugamba nti weetaagibwa ku misango gino nze nkyakukwatiridde kati obwongo nvuddemu then emisango kagikuddeko bakukwate bakutwale. Tinyefunza yayogera ebigambo bingi nnyo yagenda ne mu kkooti n'agamba nti nze nvudde mu magye. Lwaki ambeeza mu magye olw'empaka? Tinyefunza bamugamba ebikolobero bye yakola ate nga ekituufu Tinyefunza yabikolanga kusanyusaani Museveni. Tinyefunza yafuluma nga ali muleeya yagaana nadde okwambala uniformu ali muleeya ebyobusirikale yabivaako ye wa DP bagenda mu kalulu kati kukwatagana na Museveni yakomawo nga ayambadde uniformu full combat nga ne ennakanizo bwa general ennyota z'obwa general azitaddeko. Bamuuza yi munnafu buno bunnanfuusi bwa kikaaki obadde ogamba nti Museveni mubi ate kakati oli general wenti kati Allah azza wa jalla ate azemu n'agera. Kigambibwa nti ne mu ggwanga ku luno yadduseemu. Wabula mujjukira amawulire ago bwe twali eruzira twagafunako oko Tinyefunza adduse mu Uganda. Naye amawulire agaze gagamba nti mu Uganda akoze eki? Adduseemu. Abala baga nti nedda sikudduka mu Uganda yadduse mu Kampala. Wabula mu kugenda agenze n'abajaasi aba UPDF emitwalo 2. Kakati Allah azza jalla bakirize duwaza fe Allahumma rumi dhalimina bidhalimina wa akhrijina min bainihim salimin. Batandika okugoyagana. Kati kyewunyisa Museveni agamba nti Tinyefunza okugenda kwa Tinyefunza si problem nene. I know how to handle it. But the biggest worry obweraliikirivu bwe nnina obusinga kwe kuba nti Tinyefunza agenda kwegatta ne Jamiru. Banda Jamiru yani abantu abasula ku boda awo tebakyebaka. Password zafuka password. Betuwabuza wano password muga nti mutukiikira ensingo. Password zafuka ki? Bagala kumanya Jamiru yazedda. Kuba bakikakasa nti tayari ndi mbundi buji.
obuzibu bw'otuusiza ku basiraamu e Somalia Allah azza wa jalla abuleesewo. Tinyefunza yawandiika ebbaluwa ennaku ezo n'agiweereza empapula z'amawulire 3 oba 4. Balina ne TV, balina ne radio. Empapula z'amawulire ago. Ng'abagamba nti Museveni akoze enteekateeka ey'okuddira mutabani we Simanyi Muhooza amusikire. Yaba abeera pulezidenti. Kuba Museveni okuwonera omuguwa ogwagenda mu bulago bwa Saddam, ekyo kyaba alina okugira ki? Okola. Ne munna amusinga okubeera okumpi bw'amukwatako bw'ati era naye agumuteekamu. Ebbaluwa eyo ng'ennyonnyola buli kimu ne facts n'obutuufu bwonna. Kati nga bwe mmanyi obunnanfusi w'abakafiiri tewaliwo olupapula lw'amawulire wadde TV wadde radio okuggyako nga mulimu mpega wa Museveni. Era okuwa layisinsi balina kumala kwekakasa nti nno omuntu agenda ng'okukkiriza okukola sitampu ku mawulire agasembayo gafulume bantu muntu waabwe. Bwe kitaba ekyo fala kababeere mu ofiisi ya Kabaka ayinamu mpega. Ne bategeeza gavumenti nti Tinyefunza awandiise ebbaluwa erimu buli kimu era egenda kufuluma mu mawulire. Ennyonnyola buli kimu kuba Tinyefunza bwakubuulira nti Museveni ayina ensundo ku lubiriizi oyanguwa mangu okuwakana. Nedda. Amawulire baagalumbye, ofiisi ne bazirumba ne bazisalako zonna. Tewali akkirizibwa kufulumamu, tewali akkirizibwa kuyingiramu. Tewali mawulire gakkirizibwa kukubibwa kufuluma kuva mu ofiisi ezo. Ne baziggalawo Stenson. Afulumya ati ebyama. Kakati bwe kibeera nga insah al-khabar nga mawulire matuufu ag'okuva kwa Museveni e Somalia, which is a fact, ekituufu, then gaba gakorespond gasynchronizinga ne okutuuka kwa Tinyefunza n'amagye. Kitegeeza ki? Kati wazeewo vacuum, wazeewo gap ey'obwetaavu bw'amagye. Tewaliwo amagye gali rede okujja gali ku front e Somalia. Tugeetaaga mu nnaku 2 ennyonyi zigende tusasule ssente zonna ze twabbanze ne sali musale tubangise ennyonyi zigende zikimeyo ki amagye gakomewo gabeere mu position. Tinyefunza we yajje gali tugenda kutandika kulwana. Bulijjo tubadde nga tusaba Allah azza wa jalla tukyamusaba tugenda mu maaso n'okumusaba nti addira abalyazaamaanya n'abalyazaamaanya abatomereganye fa tujje wakati waabwe mu mirembe nga tuli mu kumusinza Allah jalla wa ala. Nolwekyo buli lwabeerawo obubi nga buusireteninga core CORE ekikolo ky'okubeerawo kw'olusozi alam ey'obusiraamu bendera y'obusiraamu. Allah yagaa nti wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Niwe kibeera nga olukwere wapanze lwakujjawo olusozi. Allah azza wa jalla ma kana Allahu liyujizahu min shay fi sama wal ard. Tewaliwo kiyinza kulemesa Allah, tewaliwo kiyinza kujjawo olusozi lwa busiraamu, tewaliwo kiyinza kujjawo bendera ya busiraamu kakibeere nga kiri mu nsi kakibeere nga kiri mu ggulu. Saba Allah azza wa jalla abeere nga alongoosa wakati waffe fekka na fekka, era abeere nga alongoosa wakati waffe naye, era abeere nga alongoosa enniya zaffe tubeere nga tubeera abasiraamu bennyini kungulu ne munda. Dakika zino zisigaddeyo genda kwanukulira mu bibuuzo. Senga omuntu abeera atonnya omusulo nga tasiba musulo, eswala bwetuuka alina okugisaalira mu budde bwayo, waliwo full stop. Kati mbuuza alamulwa atya mu ddiini y'obusiraamu? Simanyi ono bw'abuuza nti alamulwa atya aba ategeeza ki, kubanga tewaliiwo kyalamulwako omuntu atonnya omusulo asaala eswala mu budde bwayo, tewaliwo kyalamulwako. Lwaki wandibaddewo kyalamulwako? Okuggyako ng'abuuza nti akola atya omuntu ayina obulwadde bw'okutonnya omusulo ng'ate eswala yeetaaga kusaalirwa mu biseera byabyo. Senga abuuza bw'atyo tumugamba nti omuntu atonnya omusulo mu bannafiqihi bannamateeka g'eddiini bamuyita sulusul bawl. Ye muntu eyalwala akawago ke nga tekasiba musulo mu ngeri ntuufu, kuba akawago kali supposed okukuŋŋaaniramu omusulo. Bwe kamala okukuŋŋaaniramu omusulo kati ne gutuuka ku level takyasobola kugumiikirizibwa mubiri. Kati
level eyo buli lwetuuka eringa bwolaba emmotoka abali bavuze ku mmotoka ng'ekiseera kituuka ne wabeerawo akataala akaaka wano mu maaso w'ovugira ku steering nga kamyuse nga kakulaga nti amafuta gagize eki gaweddemu. Kati level eyo bwetuuka ng'omusulo omubiri tegukyasobola ku holdinga kukuuma musulo ogwo, then buli ngeri Allah azza wa jalla yakola system nga akawago kano kasindika message ku bwongo obwo omutima gwo ne kakutegeeza nti waliwo ekyetaagisa ekitasoboka kugumiikiriza mubiri guno kuba obwedda mweguli omusulo naye kakati bwe kutuse ku level okutekwa kufuluma. Kati message eyo eva ku kawago obuzibu bubeera bwagituuka kwa Allah azza wa jalla abeera nga yasalawo erwale nga tekyajja bulungi nikibeera nga omusulo teguyimirira gujja buzira. Kati kyokola obeera ddala mu mbeera yeemu ng'omukyala eyalwala ekyalaalo. Omukyala atuuka ekiseera mu buwangazi bwe mu buli mwezi emyaka bwe gibeera nga gikyali nga avaamu omusaayi. Omusaayi ogwo gulina kye gubayamba mu kubavaamu, gulina we gwekuŋŋaanyiza ne gufuluma. Kati gwe tewali message ekujjira ku bwongo obwo gwe omukyala okutegeeza nti ekiseera ky'omusaayi kituuse, nedda, wabula omanya gwobalirira bubaliriza ennaku zo nomanya nti ennaku zange zituuse. Naye oluusi ate wabeerawo message ezijja nga teziri mu foomu ya kulumwa musulo nga bwe gubeera, wabula nga ziri oluusi mu njoka kuluma, oluusi mu ki, nomanya nti ennaku zange zisembedde. Then kakati ekiseera kituuka Allah azza wa jalla ayinza okugerera n'obeera nga walwala nga message ezo tezikyajja, omusulo nga tegukyakwati omusaayi nga tegukyabeera mu kifo kyagwo ne gwekuumiramu paka ennaku zaago lwe zinaatuuka ne gufuluma bulungi gwonna ne guggwamu wabula nga gutonnya butonnya. Kati ekyo nabbi yatubulira ku kiva yatugamba nti ebeera sitaani nga yasamba nabaana n'abeera nga yeefunya oba yabaaki oba yajjako ekituli oba whatever n'abeera nga omusulo omusaayi tegukyatereeramu. Bwekuba tegukyatereeramu kiba kitegeeza nti nno buli kiseera gubeera gujja, buli kiseera guba gujja. Ibulisi kiki begenderera mu kukola ekyo? Ebeera teyagala osaale. Kale wakiri ne bonooleka Yesu alaza lunaku lumu nga weetamiddwa. Ati baatugamba tulina okumala kwetuguza ate nze eswala n'ogivaako eba ekyagala nnyo ekyo. Kati kyoba olina okukola kyekiki? Kyoba olina okukola gwe omukyala abeera alwadde embeera efaanana bw'eti. Exactly naawe omusajja oba omukyala era abeera alwadde obulwadde obw'omusulo nga tegwesiba kyekimu kyekiruwa okubeera nga ogenda mu kinaabiro oba woonaabira n'onaaza ekifo wano awayise omusulo ogwo ogusembyeyo. Bw'omala okunaaza ekifo awayise omusulo n'oteekawo akagoye, then n'oyambala empaleyo n'ofuna ewuzu n'ogenda n'osaala esswala 2 mu kiseera ekisooka, eya dhuhuri n'eya asiri n'ozisalira mu kiseera kya dhuhuri. Khalas n'obivaako. Asiri bwetuuka okola bukozi azikaaliza asiri wabula oba y'owamaze dda okugisaala. Then ne magaribi hakaza kaseera kiseera kya magaribi kituuka era bw'otyo bw'okola oddayo n'onaaba wali kuba oledde omusulo guba gwagize eki gwazzeemu okujja oba omusaayi guba gwazzeemu okujja n'onaaba wali abadde bafulumira omusulo n'ozibikirawo amakulu ne weesabikawo oba kagoye oba paadi. Ennaku zino waliwo paadi lwakuba ffe tuli eno mu nsiko tetuzimanyi oba tetuzirina. Then immediately n'ofuna ewuzu n'ogenda n'osaala. Kakati of course eddakiika z'omala ng'omaze okufuna ewuzu ng'otambula okugenda okufuna mu nnyumba oyambale weeteketeeke oyaziine era ettondo liyinza okujja eri omusaayi oba eri omusulo oba abiri ebyo tebikukwatako obeera omaze okutuukiriza nabbi kye yatuyigiriza Yesu sallam kagubeere nga gutonnya olutonnya ogenda mu maaso na kusaala eswalayo ekkirizibwa lwa kikulu kubanga obalibwa nti oli mulwadde. Kansuubire nti ebigambo ebyo bitegerekese bulungi. Eyo y'ennamula y'omuntu abeera omulwadde mu bulwadde obufaanana bwe butyo. Wabula baulama bagamba nti si ebyo byokka, si musulo na musaayi gwokka, nedda wabula omuntu asobola okulwala baziyita gazaati kirabika tebalinayo lulimi oba rawaihu mu lulimi ngeri gye bayinza kuziyitamu mu Luwarabu. Kati nga omuntu asobola okulwala muli mu mubiri gwe nga mulimu empewo nnyingi nga buli kiseera empewo eyeebe mufulumamu naye obanga yakamala okufuna ewuzu n'amala haaji ennene n'amala haaji n'abeera bulungi era empewo eddamu n'emufulumamu then exactly ekibeera kyekimu amala kujjuza wuzu ye bulungi kebeere nga empewo ezzeemu n'emuyitamu nga tandaba kutandika kusaala agenda bugenzi mu maaso n'asaala abeera exactly nga sulusubabulo. Kasita wabeerawo obuzibu ku kusiba ebintu byonna ebiva mulimu ku makubo abiri eri omu maaso oba eri amabega okola exactly nga nabbi bwe yatuyigiriza ku mukyala abeera alina obuzibu bw'okusiba
omusaayi. Tegerese muji basalamu bannange. Hadithi bako Amru bili tubimaze. Ibn Hazm agamba ati Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba ma min mu'minin ya'azzu wa yu'azzi akhahu fi musibatin illa kasahu Allah min hulalil karama yawm al-qiyamah. Omuntu yenna twanukula kibuuzo kigamba nti kikirizibwa omuntu nga abadde afiiriddwa okumukubagiza. Nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti omuntu yenna akubagiza musiraamu munne mukkiriza munne nga badde ayina obuzibu obumutuseko musibatin nakira bubeera buzibu ki obeera bumutusa ng'otegedde nti nno akati kamukolobodde masomo nga nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ahsana Allahu azaak omwana afudde inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'zama Allahu ajraka wa ghafara limayitik. Buli lwogamba munne ebigambo eby'okumuddaabiriza eby'okumuzzaamu oluvannyuma lw'okufuna obuvuzi bw'aba atuuseeko kati beere nga badde ali minkumbi n'emutema n'omugamba ebigambo eby'okumukubagiza. Nabbi agamba nti Allah azza wa jalla agenda kwambaza ekimu ku matiribona g'ebitiibwa g'ab'ebitiibwa oba gaweesa omuntu ekitiibwa ku lunaku lw'omusango. N'olwekyo kya mu ddiini okubagiza omuntu bw'abeera nga badde afudde. Amma okutuula mu makaago n'obeerawo ennaku 3 nga bakukubaganya nga bajjaawo amakulu yakusuduka nnaasu litaaziya abantu nga bajja mu makaago oluvannyuma lw'okufiirwa nga bayise ennaku n'obeerawo okuva ku lunaku olusooka olunaku olwokubiri olunaku olwokusatu nga abantu bali awo bajjeewo okukukubagiza mu makaago. Abamanyi bakigaana bakiwakanya, abalala bagamba kituufu, abalala bagamba nedda. Bagamba nti kituufu okumukubagiza omuntu wabula wonna w'omusanze omukubagiriza omusanze ku masjidi ng'omukubagiza omusanze mu kkubo ng'omukubagiza. So si kugamba nti atuule mu nnyumba ye okumala ennaku kadhaa ng'abagala okumukubagiza babeera bamusanga, wabula ekyo kyawukanako ku mukyala abeera afiiriddwa bbaawe. Kitya anti omukyala abeera afiiriddwa bbaawe Qur'ani etugamba nti alina okutuula emyezi 4 n'ennaku 10 mu nnyumba wala yakhurujuna nga tafulumyemu mu nnyumba kugenda kola ki kweja abaate eyo ku nedda tekikirizibwa. Abeera mu nnyumba era nga idda ye emala emyezi 4 n'ennaku 10. Kakati okujjako okufuluma agenda ku masjidi, agenda kusoma, agenda ku luzzi, mathalan alwadde agenda mu ddwaliro, agenda kufuna kyakulya ate kufuna ekyokulya wahakaza. Kati omukyala afaanana bw'atyo ye bw'obanga obadde oyagala okumukubagiza osobola okugenda ewuwe n'omusangayo n'omukubagiza. Nabi Qur'an suratu Muzammil aya ya 2 Allah azza wa jalla yagamba fakira umata yassara minhu. Twanukula kibuuzo kya kusatu. Endagiriro ku kyo Allah yatugamba nti kale musomenga mu Qur'ani ekitundu ekiba kibanguyidde muyo. Ono yabuuza nti kikirizibwa okusoma aya emu ekyokulabirako muntu n'ayimirira oluvannyuma lwa walallalin amin n'agamba nti Yasin Allahu akbar nakutama Hamim Alif Lam Mim nakutama kikirizibwa ekyokuddamu kikirizibwa. Lwaki Allah yagamba nti musomeke ekyo kyokka ekigize ki ekibanguyidde mubeere nga mumalirwa nakyo. Ono yabuuza nti nzikirizibwa okutta taata wange singa mugamba nti siramuka n'agaana. Omuntu yenna okumutta mu ddiini y'Obusiraamu ng'abadde mukafiiri tumala kumukowoola asiramuke, bw'agaana tumugamba awe jizya awe olufubanja gwe tukutte nga tatulwanyisa. Kitegerekese bulungi? Gwe tukutte nga takola ki? Nga tatulwanyisa tumugamba asiramuke oba sekyo awe omusolo kasita ebyo ebibiri abigaana bismillah. Kitegerekese bulungi? Gwe tuba twagadde tumutta, gwe tuba twagadde tumutwala ng'omuddu, gwe tuba twagadde tumutwala ng'omuzaana. Kitegerekese bulungi basiraamu bannange? N'olwekyo kasita tugamba omuntu yenna wabula omuntu abadde atulwanyisa bwe tumukwata nedda tewabeerawo kirala okujjako kasita tumala okumujja mu information nga tumuweereza mu jahannama kubanga ekifo kye gyekiri kyateekebwateekebwa. Kikirizibwa okunywa nga towumuzizzaamu. Kikirizibwa okunywa nga towumuzizzaamu. Ebigambo ebyo baabyogera bannahadithi baabyogerako ebintu bingi amakulu n'okwata ekyo kunywa noonya omulundi gumu nga towumuzizzaamu.
kuba ne sahabi yakikolako nga ne nabbi wali alayhi salatu wassalam wabula nga iqrahar nabbi akirese sahabi n'akikola wabula nga nabbi bwe yalinga yanywanga n'awumuzamu kitegerese bulungi ne naddamu n'anywa n'awumuzamu kati ba ulama bayawukanamu nga bola Abubakar ibn Abdillah nabano balibani n'abalala nga bagamba nti bwasoma bisimi esooka n'anywa n'awumuzamu taddamu kusoma bisimi yakubiri era tagamba wano mukusaka nti alhamdulillah jogera ku nkomerero y'okunywa ddala nga amaliriza okunywa era taddamu kusoma bisimi yakubiri ng'agenda okuddamu okunywa abana ne bagamba nedda buli lwawumuzamu agati alhamdulillah buli lwaddamu okunywa asoma bisimi nekibeeraawo bwe kityo amakulu ekibeera kikwanguyidde gwe awuliriza kyokolerako kitegerekese munjosera mu bannange then okunywa kituufu sahabi yanywanga nabbi wali omulundi gumu nabbi sahabi n'agamba ne nabbi nti nze bwe nnywa olunywa luno olumu lwalaba nywedde siwuliramu nina kuddamu ate okufukamu amazzi amalala era nziremu nnywe olunywa olulala makulu nnyo omulundi gumu nga siyimirizaamu ekyaliwo era albani yakinyonyola bulungi ndowooza mu sirisira asahiha bwe mbanga serabidde then okunywa ng'omuntu atambula oba amini okunywa ng'omuntu ayimiridde oba okulya ng'omuntu ayimiridde hadithi ezimu ziraga nti kikyamu endala ziraga nti kituufu kakati imalu dalilaini awula biihimali ahadihima bwe wajjawo dalilu bbiri ng'emu eraga kyennyume kyaginnaayo ekikulu ekibeera ekituufu kwe kuzikolerako zombi okusinga emu okugisuula mu ggulu obutagifaako ne tukolera ku emu yokka lwaki olwokubanga osobola okulema okakasa nti eno ye yasangulawo eri kisobola okulema era nga mu ndagiriro ezisinga obungi bwe kiri kiba kizibu nnyo okujja kuba tumaze okakasa nti kino kyali Makka kino Madiina tumaze okakasa nti ono ayogera kino mukadde amakulu mu Busiraamu ono ayogera kino mupya amakulu ono mupya ye yaleeta ekipya ekyasembayo wahakaza okugeza ng'okulya bw'oba omaze ng'oyina ewuzu n'olya ekintu ekyokya kifumbiddwa ku muliro okuddamu okufuna ewuzu ekyokuddamu nedda toddamu kufuna wuzu oba okunyumunguza mu kamwa tonyumunguza mu kamwa si lazima nti onyumunguze mu kamwa wabula ate bw'obanga olidde ennyama ya ngamia olina okuddamu okufuna ewuzu kati okulya ng'otambula okunywa ng'otambula tekikirizibwa mu ddiini y'Obuyisiraamu wabula ddi lw'onywa ddi lw'olya ng'otambula nga kyetaagisizza ddi lw'olya ddi lw'onywa ng'oyimiridde nga kyetaagisizza kitegerekesa mujosiramu bannange ebyo nno biri no bitabo by'abasajja bayita bamuhakkikuuna bannyonnyola ebintu bingi nnyo kati okuddaawo okubaleetera empapula ntutuli bweti ngamba ono yagamba bwati ono yagamba bwati kibeera kitumalira biseera bya bwerere nga la twaira tahta ono abuuza nti omukyala kikirizibwa omusajja okumpa muwala we ne mukolako ne khitiba oluvannyuma nga bamaze okumpita kati ono anyway in brief ono bamuwa omuwala bamala okumuwa omuwala n'amukolako ne khitiba mwaki kitegeeza ki khitiba khitiba kitegeeza ki khitiba al-khitba ekigambo kino ndabaga nti mwakitegeera bubi bannamadiina mwategeeramu nti khitiba kwe kugenda okutunula ku ntumbwe z'omukyala ku nviiri ze ku nsingo ye ku mikono gye obanga omusiimye okumuwasa olaba oba onoosiima okumuwasa ekyo mwategeeramu ekigambo kino kya Luwarabu ekyo si kye kitegeeza kitegerekese bulungi
ekigambo kino kitegeeza kwogereza. Tegereza bulungi. Kitegeeza okugamba senga nti njagala nsaba kuwasa Maimuna. Ibaitakiza kati senga okutwala gokusabako, senga okulisizinga okusabako, senga okutuusa amawulire wa Maimuna okwanukula, ye senga okukukomezawo amawulire, egyo baitakiza. Tegereza bulungi. So si hitiba nti kwe kugenda olunaku nga mukoze enteekateeka n'eggaalo nakulaga entumbwe nakulaga ebitundu enviiri ebikkirizibwa. Kino kitegeeza ki du'umus. Nedda ekyo tekikkirizibwa, ekyo si kyekitegeeza. Bitegerese bulungi oba bitabi? Du'umus, da'amis, kitegeeza ki? Tewali atanaba kukirabako okuva ku makya. Du'umus, da'amis. Tewali atanaba kukirabako okuva ku makya. Tewali kimanyi? Abakugu. Kitegeeza kisaanyi. Ono agamba nti omuwala bamulaba taata w'omuwala yakkiriza, ono yagenda wataata w'omuwala n'amugamba nti nsaba kuwasa omuwala fulani, n'akkiriza. Kitaawe n'agamba nti oba oyagala kumuwasa omuwala jangu omulabe. Omuvubuka n'agenda n'amulaba. Bwe yamala okumulaba kati ebintu kateberera kugenda mu jjiya eddako ne bamuyita kwambushi. Omuvubuka aba ali kwambushi, amawulire ne gajja nga gagamba nti omuwala yakugaanyi. Kati abuuza nti kikkirizibwa omuwala okuŋŋaana? Ekyokuddamu ye kikkirizibwa omuwala okukola ki? Okukugaana, ng'ate yakukkiriza okumulaba. Kitegerekese bulungi? Ekirala kikkirizibwa omuwala okukugaana ng'ate yakukkiriza. Kitegerekese bulungi? Wabula mwegenderezanga nnyo haali eyo, ateekwa okubeera ng'omuwala tayina amufukuutiridde. Bw'abeera nga waliwo amufukuutiridde, abeera ayingiridde okwogereza kwa munne, ekyo kiri haramu, tekikkirizibwa. Kitegerekese bulungi? Kiri haramu, tekirira ki? Tekikkirizibwa hatta yadaa, okutuusa nga ye yekka yabivuddeko. Ono yali abuuza ekibuuzo ky'ekyalaani, layini mu muzigiti esenga okubeera ennungi yenebeese eddidde imaamu. Kitegerekese bulungi? Ate esinga okubeera ennungi ku bakyala yebeese embyeyo emabega ku basajja. Kitegerekese bulungi? Amakulu abasajja bye bakola ki? Bwe bakoma. Kakati esinga okubeera ennungi ku basajja yeno ebeddiridde mabega wa imaamu, naye eteekwa kubeeramu basajja bakulu kasita babaawo. So si kwetobeka abasajja abakulu n'obwana obuto, ate abasajja abakulu abalala ne babeera mu layini ey'okubiri, ate abalala ne babeera mu layini ey'okusatu. Nedda, kasita abasajja abakulu babeerawo mu muzigiti mu kiseera esswala weeyimiriziddwawo, be bateekwa okudda emabega wa imaamu. Kuba Nabbi yagamba nti liyalini minkum ulul ahlami wannuha, banzirirenga emabega wange abasajja amakulu abaatuuka mu myaka egy'okuvunaanyizibwako emirimu mu ddiini, era abalamu bw'emitwe abategeera amakulu nga amakulu basobole okuyiga. Bawula babaga nti kyagenderwa kubeera basobole okuyiga, basobole okumukwatako, esswala esaalibwa etya babikwate. Kitegerekese bulungi aseramu bannange. Amma kibeera nti esswala etandise naye ate abasajja bakulu tebaliiwo, abaana be baliwo, abaana tubagobe. Nedda, abaana basimbe mu layini esooka. Kati omusajja omukulu bw'ojja ng'esswala emaze okutandika, tokkirizibwa kujja mu mwana mu layini eno. Amma bw'ojja ng'esswala tennatandika naye nga bali mu kutereeza, omwana avaamu nadda ku layini eddako, gwe n'ogenda mu kifo ekyo. Kasita kibeera nti nno wacca amakulu nga tewaliwo walala w'ogenda kusimba okujjako mu kifo wano omwana wali omujjawo nadda emabega, lwaki tusobole okutuukiriza hadithi ya Nabbi eyo.
kitegerekese bulungi wa amma abakyala hakaza layini ebeera esembayo ku basajja amakulu abasajja bwe bakoma then eyo layini eddakaawo yebeera ennungi ku bakyala. Taata wange bw'awasa omukyalo oyo najja n'abaana be mbamba yita ntya? Taata wange bw'awasa omukyalo oyo najja n'abaana be mbamba yita ntya? Abaana abo bayita baganda bo, wabula si baganda babo omusaayi. Lwaki abaana abo babeera baganda bo? Kubanga omukyalo ono yajja ewa kitaawo agenda oba alina oba ajja kufuna abaana mu kitaawo, ng'abaana bano bafunye mu kitaawo baganda bo. Kati omusaayi oguli mu baana bano bafunye mu kitaawo gwe gumu gwe guli ne mu baana bayajja nabo, kulwokubanga omwana abeeramu n'omusaayi gwa maama we n'ogwa taata we. Kitegerekese bulungi? Kati kitegeeza nti no waliwo oluganda olw'omusaayi, wabula tekitegeeza nti gwe obeera tokkirizibwa kubawasa. Tebaalimu bootakkirizibwa kuwasa. Lwaki? Kulwokubanga abaana bano tewabeerawo musaayi gugatta musaayi gwo ku baana bali beyajja nabo, so si bano baazadde mu taata we. Kitegerekese bulungi? Kitegerekese bulungi asiramu bannange? Tewabeerawo kigatta wakati mu musaayi gwo ne abaana bali beyajja nabo. Mwetegereze nti mu ngeri y'emu ono oba omulala era yabuuza wano kankyanukulire wano nti ndowooza kyekyo kyenyanukudde nti omwana aba yajja n'omukyala awaka, omukyala bw'abanga yajja n'omwana awaka, omusajja nannyinimu takkirizibwa kuwasa mwana oyo we yajja naye. Qur'ani bayita barabaibu, rabaibu oba rabiba. Rabaibu Qur'ani yagamba rabaibukum, abakyala ababeera bazze n'abaana, abakyala ababazze n'abaana. Kati ate abakyala bano abaana abo babeera bazze abo abaana gwe omusajja tokkirizibwa kuwasa mwana ono eyajja ne mukyala we. Kitegerekese bulungi? Era olina kumuyisa exactly ng'omwana wo, exactly ng'omwana wo. Lwaki? Kulwokubanga bano abaana bo bomufunyemu ono omukadde babeera baganda b'oli omwana gwe yajja naye. Kitegerekese bulungi basiramu bannange? Ekirala ewuzu, ono abuuza ewuzu. Kikkirizibwa mu ddiini y'Obuyisiraamu okufuna ewuzu omulundi gumugumu buli kiyungo. N'onaaba mu ngalo, jjukira oba ogenda okunaaba mu ngalo, twabisomesa e Madiina, osoma bisimillahi, n'onaaba emikono omulundi gumu, n'onaaba mu kamwa mulundi gumu, amazzi agasigadde mu kibatu n'osindika mu nnyindo mulundi gumu, then n'onaaba mu feesi mulundi gumu, wahakaza paka n'oyiwa mu lubatu lwo amazzi. Engalo zino zinyweza nnyo amazzi galeme kuyitamu kuyiika, n'ogayiwamu ne gajjulamu, then n'otandika ogayiwa mu lubatu lwo olwa kkono, then n'otandika okuyisa olwala lwo akagalo kana kannaswi ng'okayisa wakati w'obugere ng'amazzi gano galirizinga mpola bwe gatonya ku bikigere ekyo, then n'onaaba wansi wakyo kuba kikulu nnyo, kiriko hadithi y'omuliro obutanaaba wansi wa bigere, then n'obukongovule bulungi n'obwetolooza olubatu lumu luba lumala bulungi mulundi gumugumu. Ekyo osobola okukikola omulundi gumugumu paka lw'omala okufuna ewuzu. Again osobola okukikola emirundi ebiri bw'otyo, omalawo n'oddawo era omulundi ogwokubiri bw'otyo paka ku nkomerero. Again era osobola okukikola emirundi esatu. Nolwekyo ewuzu Sahih Bukhari etulaga nti osobola okugifuna omulundi gumugumu throughout paka lw'omala, then again osobola okufuna ebiri paka ku nkomerero, again osobola okufuna esatu paka ku nkomerero. Wabula Uthman ibn Affan banga serabidde ndoze eri mu Sunan Abi Dawuda yafunako ewuzu awamu n'afuna ebiri awalala n'afuna gumu, oba awamu n'afuna ebiri awalala n'afuna esatu. Ekibeera nga kitegeeza kintu kisoboka okubeera nga awamu osobola okufuna omulundi ogumu awalala n'ofunawo emirundi ebiri. Kitegerekese bulungi? Byonna obeera okoze sunna. Wagamba nti omuntu bw'afuuyisa mu kiyigo awo wennyini nti obusungu bumukkako n'abanga aliko ekikolimo. Kituufu? Obusungu bwa Allah azza wa jalla kidirwe butuuka ku muntu. Obusungu bwa Allah azza wa jalla okuka ku muntu abeera awakanyiza Allah byamugamba. Kyekisisa obusungu bwa Allah ku muntu.
kuwakanya Allah byamugambye kuwakanya nabbi byabamugambye omuntu oyo akibwako obusunga Allah azza jalla bwagamba nti kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatughaw fihi fayahilla alaykum ghadabi ghadabun kitegeeza busungu sura Twaha Allah yaganti waba'u bighadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyin wal anbiya bighayri haqq ayemwe gamba anbiya ndala zegamba nabiyyin kati ne kibeeranga obusungu Allah azza wa jalla bukka ku muntu nga wakanyiza Allah kyagambye wetegereze oloza nti obusungu Allah azza wa jalla okukako kitegeeza nti okutta omuliro mu kaseera kono yaka nedda Allah wabanga kunyigire kiba kitegeeza nti omuwakanyiza mu kintu kyoba okoze kati wetegereze waliwo ebimu ng'oli maadhuri olw'okuba tokimanyi kati okufuuyisa mu kinaabiro mwonaabira abaffe ekyasisa obusungu bwa Allah azza wa jalla ku bantu bali abamuwakanya ku bantu bali kyaliki kwali kumuwakanya kati bw'oba okimanyi tekikkirizibwa kufuuyisa mu kifo woonaabira then bw'ofuuyisaawo obusungu bwa Allah buba bumaze okukakatako kitegerekese bulungi mu ngeri yemu tusobola okubeerayo mu safaari n'oyagala okunaabako n'ofuna otuzito n'odda ku bbali kakati engeri ensi ya Allah azza jalla gyeri engazi bw'oba ayagala kufuuyisa weesambe wano wogenda okunaabira omale okufuuyisa wali then olyokodde wano wogenda okunaabira olyokonaabira wano wabula tofuuyisa wano wenyini ate n'ogira ki nolabirawo nedde ekyo nabbi yakigaana kuba eno yebeera mu gutasaluka kakati kyekibeera ekinaabiro kyo kano kana katundu k'oba otadde okolongoseza kokuddekuddemu obuti oyinza n'okusala olulagala n'oluteekawo oba okuteekawo obusubi n'oyimirirako then kati wano wenyini we wabeera wafuuse ekinaabiro kyo kati tokkirizibwa kufuuyisaawo eddiini yakigaana kati bw'ona okikola n'ofuuyisaawo then kinaba kitegeeza nti togenda kunaabirawo kulokwange nabbi yagamba nti tofuuyisanga mu kinaabiro wogenda okunaabira ate n'omala ate n'onaabira kiba kitegeeza kintu omusulo gugenda kugira ki kukusammukirako Abu Hurairah agamba ti naha Rasulullah nabbi yatugana an yamutashitwa ahaduna kulla yawmin au yabula fi mughtasalihi rawahu Abu Dawud Abu Hurairah atugana ti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti omukumwe tasaniriranga enviirize buli lunaku ate era tafuuyisanga awo wagenda okunaabira oba wanaabira ekibuuzo kirala kiramulwa kitya omuntu singa ajja n'asanga ng'esswala etandise mu kifo ky'okweyunga kunyiririza abasaaze basanzewo nga basaala ne imaamu ate ye n'agenda wali mu maaso ga imaamu n'ayimirira ne imaamu ekyo kikyamu bannaanyi simanyi babula mamuna mpabula obanga kyali kibaddewo ko sahabi okugenda n'ayimirira wali awali nabbi sallallahu alaihi wasallam wasaaziza etaali ddiini kululi tegenda kubeera ddiini bwe kibeera ng'ono agambye nti wa enga ennyiriri agamba nti layini endala nga zikyaliyo oba nga wakyaliwo space mu muzigiti oba mu kifo we basaalidde ng'asobola okutandika layini ey'okubiri kuba mujjukire nti omuntu bw'asanga layini esooka nga tennaba kujjula naye n'agenda emabega wa layini eyo n'ayimirirayo bw'omu n'atandika okusala esswala yebanfu nabbi yakigaana esswala yebanfu senga osanga nga layini esooka oba layini ekuli mu maaso ekyalimu ebifo tennaba kutuuka ku nkomerero ya kisenge na nkomerero ya kisenge gwe n'ogenda emabega w'eno layini tannaba kujjula n'oyimirira n'otandika okusala weka esswala ebanfu nolekyo okakatibwako okujja okujjuza layini era okujjuza layini ekifo ekibadde kisigaddemu kaggaapu n'okajjuza n'oyimirirawo nga tonyigiriza tolumiza basiraamu bosanzeemu nekyo kakyoka kikuviirako okufuna ekirungi empeera ewa Allah azza wa jalla n'okusonyiibwa ebyonoono nolekyo tekikkirizibwa okusanga layini nga akusanga imaamu ng'asaaza gwe nojja n'omwesimbako bw'oti naawe n'oyimirira wano waali ne mbeera nga musalamira tekikkirizibwa era gwe imaamu omuntu bw'ajja n'akwesimbako bw'ati ne muyimirira mwenna omusindika bw'oti n'omukono n'omugobawo amakulu nti genda emabega kitegerekese bulungi ekyo nno tekiriiko njigiriza kuva ku mbaka wa Allah azza wa jalla ekyokubeera nti omuntu agenda n'ayimirira wamu ne imaamu awali Allah yasinga okumanya basiramu bawalimu bumbeera nga muyina i'tiradhi then tuqaddimunahu wa tusaddiduna
abaana abo balese kino ndoza kirabika kibuzo kye nayanukudde mu kusooka wabula kino kirimu akagamba nti abaana abo baleseeyo ew'omusajja eyasooka bayita omukazi ono ateereddwa bakkirizibwa okumuyita maama taata maama muganda wange mwannyinaze mu lulimi oluwarabu biri munhasir Qur'ani bwe byogerako oba sunna bibeera bitegeereza ddala taatawo biological father taatawe yakujja ku mugongo gwe n'omuyitiramu n'ogenda mu nabaana wa maamawo oyo gwe Qur'ani gweyita taatawo kitegerekese bulungi wa amma nga tuli waka nga tuli abaana abawaka n'abatali bawaka makulu batazaliwa musajja oyo fena tuli baddembe okumuyita taata kitegerekese bulungi wa amma kasa kituka mu namulaze eddiini mathala ni omusajja ono afudde oba omwana ono afudde then tuba tuddayo ku kikolo ky'amakulu gennyini agaagendererwa mu kigambo ekyo mu Qur'ani ne mu sunna kitegerekese bulungi kadhalika maama kadhalika akhu kadhalika ukhti kitegerekese bulungi kadhalika amma yesenga oba khala ye maama omuto kakati wano ffe twamanyira kubayita anti naye kasita kituuka ku mateeka g'eddiini tuba tuzzeeyo ku mukazi eyafuluma mu nnabaana emu ne taatawo oba eyafuluma ku mugongo gumu ne taatawo oyo yabeera anti kitegerekese bulungi ku mukyala oba ku musajja yabeera anko ku musajja yabeera anko bwekityo bwe kibeera nyate mu Luganda ndoza tosobola kuyita muntu nti kojja wabula anko osobola kuyita omuntu yenna anko just kwanguyiriza wabula eddiini etugamba ki ku bantu okubayita eddiini etugamba kuyita muntu linnya lye n'erya taatawe okusobola okumwawula ku muntu omulala senga amanya gaba gafaanagana wadde gategafaanagana eddiini etugamba kuyita omuntu n'erinnya lya taatawe amakulu Musa buni Ahmad Musa bin Ahmad oba Fatima binti Jamil bwotyo oyita omuntu n'erinnya lya taatawe kyobola mu ddiini omuntu ne bw'aba afumbiddwa kati nga boolaba abakafiiri nti omukyala abadde Hillary Stevenson taatawe ye Stevenson ng'omwana ye Hillary oba Hillary Rosemary kati bw'afumbirwa omusajja Clinton ng'erya Rosemary alyejjako nga yeeyita Hillary Clinton mu ddiini tekikkirizibwa asigala Aisha binti Abi Bakari basi kitegerekese bulungi asiramu bannange mu ddiini tekikkirizibwa kati ono abuuza bakkirizibwa okumuyitibwa maama ye ekyo kyanukudde akkirizibwa omwana okumuyita maama awaka just mwetegereza basiramu bannange abaana abamu be tuba tuwangala nabo mu maka babeera bakyamu babeera babi nga bayigganya abaana abatali bamumaka omwo kati gwe omuzadde olina okukozesa siyaasa nga w'amaanyi okusobola okugatta abaana bano bonna babeere bamulwaki munnange bujja kutya ku makya nga n'ababo tebali mu mikono gyo nga Allah akututte kati olaba otya senga n'ababo banaabakijjanya nga bwe batyo ng'ababo b'obaleka ne bakijjanya abaana abatali bawaka kikulumirawo nga tonnabana kuva mu nsi kikukosa nga tonnabana kuva mu nsi n'olwekyo abaana bwe babeera nga babi awaka temulaga mwana ono aleeteddwa nga muto nti si mwana wawaka nti si gwe omuzala just muleke kinaamufuula omwana wo kulwokubanga omuyise nti mutabani gwe kinaakufuula taata we ddala kulwokubanga kuyise nti taata lwaki okitamwa lwaki okitwala nga omwana ono ye ayawulako buli lweyita abaana mujje ko ne kasigala eri lwaki nze siri mwana wawaka nekibeera kikyamu Allah azza jalla okuga nti yad'u yatima kwe kukijjanya mulekwa kwe kukijjanya omwana okutuuka okukulira mu maka agatali g'abazadde be ebeera ya mukakabukasi tewaliwo mwana yandikyagadde kukulira mu mikono gitali gy'abazadde be n'olwekyo tulina kukozesa siyaasa y'amaanyi tulina kukozesa obukugu okulaba nti omwana akula nga tabooleddwa amakulu nga tayawuddwa ku banne bw'obeera oleese buswiti bonna buswiti bw'obeera oleese bugoye bonna bugoye bw'oba otumya mirimu bonna mirimu bwe kibeera kibonerezo bonna bakola kibonerezo wahakaza bonna abaana bakulira wamulaki ogenda kufuna empeera mpitirivu nnyingi ku kukuza abaana bamulekwa oba oli awo n'okusinga okukuza abaana bo kitegerekese bungi osiramu bannaaye n'olwekyo omwana muleka amuyite maama ekyo kijja kumufuula amuzaala in fact oluusi abaana abo babeera n'abalungi okusinga abaana bawaka ng'omwegomba n'okumwegomba ti kale senga ono omwana yali wange
ng'omwegomba olw'embeera ze olw'empisa ze obukakkamu bwe obuntu bulamu bwe amagezi ge wahakaza. Waliwo omusajja omu gwe banyumiza bwemanga seerabidde yaza omwana yakulira awakaawe ng'omwana oyo si yamuzaana naye ng'omwana tamanyi sajja n'aweerera omwana Allah n'agenda agabirira omwana oyo n'abeera mugagga muyitirivu naye ng'omwana yakimanya akuze ne yeewuunya nnyo kitaawe oli ate ne bongeza okumwagala omusajja oli naga nti omusajja yampisa bati nga siri mwana we mwana wange teyali taatawo si taatawo taata banga ntoli taata wange mwana wange bikwasa ensonyi naye kyekituufu omusajja omwana yeeyongera bweyongeza okwagala musajja n'aga nti wankolera ekigambo kinene kiyitire era bw'obeera n'abaana be batya awaka kiba kisaana sigamba nti ekyo kyokka wabula lubeerera omukkiriza omutuufu oyagala kiyitibwa mwana Adamu lwakuba ekigero eky'obulungi ekimulimu ku ludda lw'eddiini ate era omukyawa lwakuba ekigero ekibi ekimulimu ku ludda lw'eddiini. Kitegerekese bulungi. Toyagala mwana wo kulw'okubanga mwana wo. Lwaki? Omwana mukyawe kulw'okubanga kyayi Allah n'omubaka we. Omwana mwagale kabeere nga si wo kulw'okubanga yagadde Allah naki n'omubaka we. Kitegerekese njo salamu bannaye. Suubira etukomaawo wabula waliwo ekibuuzo wano kyabadde abuuza nti muze nzikirizibwa nga maze okusoma al-Fatiha mu swala awo n'ennyongerako essuula oba aya endala nzikirizibwa okwongerako aya esooka ku al-Fatiha kubanga nayo aya ekyokuddamu nti nedda omaze wala lalin amin kati okwongerako ekitundu ekirala olyoka okutama n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin eyo aya ku surat al-Fatiha wabula jjukira nti era aya mu kitundu ekirala ekya Qur'an kitegerekese bulungi nolwekyo bwe kibeera nti oyongeddeko ekitundu ekyo nti walhamdulillahi rabbil alamin fakuta dabirul qawmi alladhina thalamu walhamdulillahi rabbil alamin nga kyogendedde alhamdulillah fabiha wa ni'ma amma okujjayo aya nti ihdina siratal mustaqima n'okutama nedda ekyo tekibeera kituufu tekiriko ndagiriro kuva ku nabbi sallallahu alaihi wa sallama. Nzikirizibwa okutabika edduwa z'osoma nga oli ku sujudi oba n'ensomako emirundi 3 kwemu ate n'ennyongerezaako endala mpaka shekhe lwaleeta ekigambo ekitujjawo bwe tubadde naam sigaati okkiriza wabula kirungi nnyo okubeera nga ogamba subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal azim oba subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim wa bihamdihi oba subhanaka allahumma bihamdika egwaye tedweyo rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli kisoboka okuzitabika biidhnillahi tabaraka taala paka imamu lwakujja wansi oba lwakujja mu rukuu. Waliwo omuntu yangamba nti yangamba ono tebabeera bakusibye mu jjera olukuta nodda awaka mb'olina okunaaba omubiri nga tonayingira mu nyumba eyo shiriki y'Abaganda ebagikola tukikolanga ebakuta n'otuuka awaka bw'obanga obadde kabajjo osooka kunoonya kyakufumba kulya okunaaba oba badde tonaaba onaabako nga oweweera nga n'okulya olyawa ama okugamba nti simanyi osooka kunaaba simanyi abalala babanoonyeza simanyi n'ebbombo simanyi babanaaliza mu mulyango na shiriki w'Abaganda temukolanga bwe bakuta okuva mu jjera osooka kwebaza Allah jalla wa ala then noddayo ku bulamu bwo obwa bulijjo bw'oba oyagala kugenda kakufumba n'ogenda n'ofumba oba oyagala kugenda ku mirimu gyo n'ogenda wahakaza. Ikisembayo baatugamba nti obeera mu nsonga zo okkirizibwa okuyingira mu masigidi n'otuula oba n'owummula yadde nga toli mu basaala ekyo si kituufu. Okkirizibwa okuyingira mu masigidi ng'omukyalo oli mu nsonga zo ng'olina ensonga ekututemu era olugimala bw'oti n'ofulumamu ensonga ng'etekwa nga tosobola kugimala okujjako ng'ogenzeeyo mathalan weerabiddeyo ekitabo kyo mathalan oba waliwo omuntu atuteyo ekitabo kyo mathalan oba ogenda kujjayo omusaala kuba Aisha okuyingirayo yali ayina kye yali akimyeyo wa amma okuyingirayo nti otuulemu nedda ensonga lwaki olaba nti ne ku lunaku lwa Idi tukkirizibwa okuva awaka tujje wabula tetukkirizibwa kutuuka ku misaala. Kitegerekese bulungi ku lunaku lwa Idi abakyala bali mu nsonga zaabwe bakkirizibwa okuvaayo bajje beetabe mu mikolo gya Idi wabula tebakkirizibwa kutuuka ku misaala tebakkirizibwa na kusaala. Kitegerekese bulungi Allah tabaraka wa taala yatugamba nti ila abiri sabiri
okujjako nga muyitamu buyisi kulokubanga omuzikiti gwa Madina wali osobola okuyingira mulyango fulani n'ofulumira mulyango fulani waberanga waliwo obwetaavu bw'okuyitaawo then izoke itawo oberenga ogenda obanga waliwo ekintu kyogenda okujjayo mu masjidi oli waddembe okubeeranga okijjayo amma okuyingiramu n'otuulamu nedda ekyo tekikirizibwa ngamba mu masjidi so si mu kifo nga wano tukuŋŋaanira mu swalla wabula mujjukire nti bwe tukuŋŋaana bwetu ne tumala tuteekawo perimeters mwe tuyitira ne tuteekawo ne sujjaadi ebiwempe bye tugenda okusaalira maze okufuuka masjidi kitegerekese mujja siramu bannange ndowooza ka tukomaawo biidhnihi tabaraka wa taala allahumma insur jamia almujahidina fi kulli makanin wa halin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh